What's up, guys? It's your girl DJ Tina Baby 256. Welcome you on a video. Guys, thank you for subscribing. I really appreciate you guys. Yeah, mundagamba inengaba tugenda maso teri kuzikiza. What's up, yo? It's your girl DJ Tina Baby. Answera mulungi obulamu bugamba ki? Abali obulungi. Sorry guys, preaching kijjako December. Byowulira nga tusobola bimaliriza biveeko tutandikirawo omwaka ogujja wokomye kati oba otandikira zino ennaku ezisigadde mukwano relax ebiganye zino ennaku ezisigadde tebigenda kukola biveeko tutandikirawo omwaka ogujja as in we start next year fresh clean very demure naye nga mugamba kutya kanswere muli bulungi mubale kulayikinga ekyo mbawayiriza temulayikinga wadde n'akamu naye nga mwebale ku subscribinga ya abakomentinga ya tetunaba kubeera bulungi naye nga tujja we will come, we will reach, we will go kasita tutuuka kasita tujja ne tutuuka nga tusimbula naye nga kapya kikati olowooza kapya kadama ne wifi but tebeeta mama kadama ne wifi tebeeta nemba wifi ovanga ku muntu oba olunaku ne lukuwuuba nobeera nga tofunye wadde eddakiika naye ng'essimu ekuli wano oli mugumu nga wokiwulira ng'okimanyi essimu girina wano pulidde paasi yeekaaka nga mmanyi kweri kumbe teriiko ejjukira bwe yabadde mbadde nkyagamba ng'essimu ogirina wano wodda ng'okimanyi bulungi eriko omuliro eriko ka wifi emirembe gy'oba nagyo kambawe sitole siraba nsonga lwaki nemenya nga bagenda bajjako wifi nga mmanyi essaawa zebeerako ng'ebeerako okuva ssaawa 7 paka 11 mukwano nga nkira nenkola oluwera 7 babeera nga abagambye tukomaawo babeera nga abagambye nti emirimu kati giwedde tukomaawo nga nsooka ngituulira anti okuzibula bwe nti nga ziweza ssaawa 11 ng'omuntu yenna okumpitamu ako akaseera bannaye ndabira ddala ng'ontemyeko omutwe tonjagalangako obulamu bwo bwonna ombonyaabonya ontulugunya neŋŋamba lwaki temunjagala omuntu yenna okuŋŋamba va wali bannange lwaki tetubikola edda nga neti evuddeko bannenze kaseera ako nengera omanyi bakadaama nasooka nembicyankalanyawo nembagamba password ebuze ne bagizaamu negaana ne bagizaamu yagenda okuddako nga ndiko kalamba neŋŋamba okay you just touched in mwagikutte mu bukwasi neŋŋamba bantu mmwe badde mwina kyemujagaza naye eryo ebbanga mukwano ndowooza baali tebalaba nga kadamu mukambwe mwezi essaawa mukwano ng'okuŋŋamba okugamba ettaali kuva ssaawa 7 paka 11 nga njagalirawo okudda ewaka nga mpulira bambonyaabonya ekyeyo kibi nze wifi sigitenda erina amaanyi banayina amaanyi osobola okuba nga owulira togenda ogenda n'ogamba ye lwaki nfa n'ogendako okusimya nolabayo kavidiyo aka n'osoma comment n'obwatuka toilet number n'okuta toyi ng'omwenyereketa oyita mu luguudo ng'omwenyereketa n'okkirira amadaala ng'omwenyereketa n'ogamba bannange ago gonna amaanyi nze sigitenda bannaye eyina amaanyi okumanya eyina amaanyi gwe oba mugenzewa we mutuuka awantu salaamu aleikum waalaikum salaamu waliwo kadama yolyeri ogamba otya munange oba munaganda ogamba otya munange gyendi oyo otya kimbe biri ebikutwala oyinaku password
ebyo byonna tubinyumiza olina ku password agamba yeye mpa ku ssimu y'omukwano ate oba amasimu twagayigira bane tumanya amasimu omugamba mukwano teweemenya mpa ku ssimu yo ng'osooka olaba ng'ojjayo eyiyo ogotyo connected nga osooka otuula odda ku nteeko nakomyewa bannange okimanyi sonotuula ku ssimu boodi nomala essaawa ng'oli tinogamba essaawa eyize nyina ebyokukola awo noteekamu oba kiki owuliriza ng'obulamu buttaamu obulamu nga butta wemugenda kwadiika nti tewali gundi tewali neeti nosooka ozanya akasota nakutama nodda ku pulupulu nakutama nodda ku matatu negakutama nozanya suduku nakutama afiriuti simanya kandi nakutama notuula kwadiika nobeera bwoti ng'olinga akubiddwa enkuba biba tebinyuma owuliranga naye nze simanyi nakumanya neeti ogamba otutunuma olwomaze okukola obudde buyise nobuyitidde ddala kugenderera tuli mu lunaku lulala anti leero twebaka njeja twebaka tuddako tugenderera ogamba naye obula olwaliro tutunuma nkooye nnyo era olutuuka bwenti naabirawo nga neebaka bwekiri olutuuka naabirawo nga neebaka nze lwesirabanga olumala okunaaba ng'ogikwata ogijjayo bwaguuga kavidi yakasooka eriiso nkaliriza akokubiri eriiso nkaliriza n'ogendako mu komenti eriiso nkaliriza ogenda kwejjukanya nga tuli mu ssaawa 7 n'ogamba buli dakiika 5 neebake noscrollinga ogamba tina banaiti enkyo olina okukeera ogivaako nga muzibu papa pyu ng'ogisula nga webika ng'osooka oddambuliri olowoozako olabi n'ogamba neeba abaana neeti eveeko bwe buti ssaawa memeka ssaawa 4 oba otandise okuwulira empewo olinga alina olusujjasujja ogenda okunaaba nomala onaaba okunaaba noteekinga tayimu y'omukwano no nga tekuli neeti bayithawe onaaba n'olowooza nga kuliko neeti onaaba nga abagambye nti olina gy'olaga tumaze kati tugenze kulaba ku biddako ng'osooka olaba buli kimu ekibaddewo maama ngandikoodinze nnyo banaatera okumpitambo ensonyiwe musiimaye naye nga ago ge maanyi ga wifi nzira ne paati tusirina kye mbanyumiriza ku wifi nga natandise emboozi ya wifi essaawa enoojeza nga ndi kubanyonnyola obuvo n'obuddo bwa wifi ngulowoozaako nenesiwala badi abalungi mubeere bulungi keep subscribing liking commenting wetuliwa tetugenda vaawo mulina olikinga okomentinga okusubscribing tulina okukula twagala tetwagala nga mbagala nnyo mbeere bulungi peace